mikwano gyange abalungi olwaleero mu kitone ky'omwana mu pulogulaamu n'ezikookulima nkuleetedde omwana Amina naye nga yeegomba omuntu Honorable Muhammad Nsereko wa Kampala Central. Bangi mumumanyi nnyo mu by'obufuzi nti muka naye jjukira nti lawyer akoze ebintu bingi eby'enjawulo mu bukulembeze bwe. Tugenda kuba tukutuusako Amina atubuulire biki by'asinga okwagala Honorable Muhammad Nsereko. Tova ku Bukedde TV 1 amanya Mugarura Ruth okuba nga nkutuusako ekitone ky'omwana wo. Kankuleetera omuto wange ate atubuulire ebisinga otovaawo nkwagala nnyo. How are you? Oli bulungi. Weyagala tunuleri mu kamera weyagala nnyo. Amanyaga matufu gwani? Amina Narubowa. Banange Amina yogera nnyo mukwano. Amina Narubowa. Amina osomera wa? Kutakwa. Kati Amina oyina kitone kiswiti. Kitone kya salam. Omanyi okutoola salam. Kale ntoolera munange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandi. Katoko mbuli Amina, ani gwe gomba? Negomba. Haji Nsereko. Haji Nsereko, Honorable. Wa Kampala. Bitu yo singa mwagala ko sweeti. Singa mwagala ko. Alabirira nnyo omuntu wa wansi. Bambi, atya. Sikari yali wa bei nayogera ne bamusa. Kyogamba yogera mu paalamenti nga sukaali wa bbeeyi olw'ebigambo bye ne bamusa bona ekyo nga kyakabi kwegamba kati owenywera kasukaali bannange ate birala kiki kyewandyagadde omubuuza nga tugenze njagala omubuuza ebya sipotisi akyayagalanye abantu aba wansi ate ekirala lwaki yayogera n'abapaalamenti sukaali ne bamusuula ebigambo bye olw'ebigambo bye ate ekirala byobyo byokka okay omwana ndoozi owulidde kyakugambye agenda mubuuza lwaki ayagala nnyo ebya sipotisi tova ku Bukedde TV butereevu tugenagene wa Honorable Muhammad Nsereko owa Kampala omwana ono amusisinkana aye tulabe ku ssanyu omwana lyagenda okuba nga amulaga ne Honorable ssanyu ki lyagenda okulaga omwana ono okuba nga ddala amwegomba tovaawo mukwano gwange nkwagala nnyo. Uliyo tyango sinkanye honara boyagala. Bulungi. Uliyo bulungi. Yeah. Oh my god. Honara bo. Chasanyu nyo ntyo kuba oli part of ekitone ky'omwana program ku Bukedde TV. Omwana ono akwegomba kutwanga role model we. Nebuuza ebingi bye tugenda okubanga akubuuza nebyo lwaki akwagala nnyo ssebo. Okay, nange ndi musanyufu okubanga musinkana. Nze Nsereko Muhammad MP wa Kampala Central ategwe. Amina Narubowa wa Kampala Central. Very good. Okay. Come with me. Amina eno ye parliament. Eno ye wingi ya ba staff gye bayita abakozi oba abagenyi n'abalala nga mmwe. Amina tuse mu ofisi ya Honorable Ona byo bila bulungi ngomusinga ne kasoko mure kisho singo mwagala. Alabirira nnyo omuntu wa wansi. Bambi. Kazi yali wa peyi nnyo nayogera n'abapaliament ne bamusa. Are you serious? Ona mwana kyogedde kitufu. Kyayogedde si kya mutufu nnyo kubanga ebbeeyi y'ebintu byonna bwe yeekanama mu nsi mu ggwanga lino. Twavaayo wamu ne tugaano omuntu wa wansi tateekwa kunyonyontibwa tuteekwa okuteekawo embeera esobozesa abantu bano okunywa sukaali ku bbeeyi ya layisi oba ebintu byonna bye bakozesa okubeera ku bbeeyi ya wansi. Acha rabiri nanya abantu abawansi. Ekindetera okuluma omuntu wa wansi oba wa bulijjo. Kubanga fenna tusobola okubeera busobola okukyenkya. Ali waggulu n'afuuka oyo ali wansi. N'ali wansi n'afuuka oyo ali owa waggulu. Kubanga fenna bwe tuba obulungi n'ensi lwebeera ennungi.
Rachi ayagala nnyo ebya sports. Very good. Ebyemizannyo lwe lulimi lwokka abantu bonna mwe boogerera naye nga boogeza bikolwa. Ate lwe lulimi lwokka abantu mwe basobola okwogerera mu ssanyu. Lulaga buli kimu, lulaga essanyu, lulaga ennaku naye ate ne basigala nga buli omu akyabuuza munne. Kyeni kyekyo oyagala okwogera? Njagala kusoma dduwa. Bannange kyonga ate kikulu omwana omuwulidde bane bazadde ba Amina olabye ayagala kusomera honorable dduwa ekitegeeza nti amwagala bisoko tova otukyagenda mu maaso. Bismillahir Rahmanir Rahim Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhabanna Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antar rahhab Rabbi zidna ilma warzuqna fahma Rabbi zidna ilma warzuqna fahma Rabbi ighfir lana wa liwalidina arhamhuma kama rabbawna sighar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin we bale nyo nyo ala mwana bwakwagala omuntu okusomera dduwa nsimye nyo byonna byonkoledde n'okunjagala singa namera byoya singa mbuzi era mpera gyoli nti sinza kulya zamanya nakutiirira olunaku lwonna nja kulwanirira n'abakufaanana bwe batyo tulabe ng'ensi yaffe mufuuka ab'oku mwanjo lubeerera nga Mukama Katonda akkiriza naye nnyina akalabo kaye kano ka 200 katwale amina weebale nnyo Mungu akusaasire akugaziize ate akuwa amagezi naawe nga bw'osomye dduwa ate akuwe okumanya ate akwongere n'okutegeera Katonda kume weebale nnyo weebale kwagala nsi ye weebale kunjagala nange nja kwagala kasala kano ngenda kuba nga nkusibulira wano naye nga abazadde abali eyo mutumbule ebitone by'abaana ndozi okirabe Mariam Ndagire kye yateerawo abaana abasoana basobole okutumbula ebitone byabwe mu kuzanya firimu n'olwekyo omuzadde ali eyo ng'omwana wotuulira ekitone kye okola kya bwereere omwana mutwala asoma ebyasoma ate era nga n'ekitone kyennyini nyini nakyo omuyambako okubeera ng'akitumbuula tubadde ku Bat Valley wano ku Film Industry Academy era ng'abaana byonabyona obirabye bulungi sigadde nze Pamela wano ku Bokede TV kankwagaliza onako olungi siba bulungi tukwatagane olwomukaago olujja.